both will do. It's gonna hurt my heart. Being in the darkness for so long now, Mr. President, did I hear you well last night on TV? You say, ladies and gentlemen, Salamu alaikum, tugena maso. Kuna ni NTV mwebali nyoku wanga mchata mula na fe. Mwebali nyoku tuwa gara, mwebali nyoku kukiriza mu NTV. Buli wa mwechi ni quality. And of course, we are proud to say we have the quality, the best picture. Chitule chunyumiza mwe kubanti. Na atende tukumio kubabula na kubanti. Kututa ambula wano na wali. Tukufune vitu bingi, tuiga, ate tumanyagana. Ngaba tuwa magambi yake mabika kuhu. Tuli live. Okufa South Africa. Wantu waitibwa Santon. Wachitegede. Wachivuga chogama nti Sandoni City wasingo kuba okugattibwa wasingo kuba akasente amasajja bagezi wasingo kuba nabo n'abantu abayina mu kusente si wangu kubeera okujja konga mutufu okoze nnyo wabula nga tuli mmaka obaye wa mukulu Meddie Kingdom ayafuka problem msajja problem ndi wobeera wano na wali olira Meddie Kingdom nenga abadde twa mtu saba msajja oyo twagala tumutegeze yoyo story ki itumusangiriza mmaka ge mu time ye dembe na tuwa chance. Mugamba chi muganda wa. Alhamdulillah. Tuina ta. Allah chakuma. Yesebo. Kirungi nnyo. Abantu bafi. Abantu bobo yali bulungi nnyo buli kimu kitambula bulungi okusinzira ku mbeera nga bojimanye. Twawulira baba tema atema, tuwulira mutemulira mirembe. Atema muka olw'ensonga nti munnaye nga bobimanyi nti abana Uganda fenna n'abalala batali wano. Amagezi mukama yagatuweesa maanyi. Twagala emirimu, ayi tuli bakozi. Kati omusawo South Africa wakusanga okolera landi 10 yanyiga. Yayagalawo 2. Bada bwone nga fuzi batuwa. Kande mafuna mwenu nugu weyo. Nga uwe manjina hawe tuwa ila Allah ya tukumuma. Nekati mbele ya ili uke. Okay. Mbele ya tele kusinzi. Mbele ya likirida. Abe manjifu tuine chitu chimua wana Uganda nti tutia nyo. Netufu nobu wangazi. Waru gama antu waru chivoko fetuwa duke na umayima kwa ventuwa gari nunga uwa. Tuumune muko. Nenga bantu bafa bamu. Niti wali muna Uganda ya fache chirunji. Ah, wow. Allah ya tukuma na tuchijita muna chune chigwa. Nenga Kampala gambashi. Alhamdulillah. Kampala bantu bakula. Chiri chitia wano mubera ko tuulira mufuna mukusente muli mukubensasi ayogedde mu bubi togama tufuna mukusente na mutandi cholocholo mutandi cholocholo muina mu cholocholo muina mu mutandi muina masabonezo wano sina nabo usabo obagirije mabege erecho cho Allah ya chiganda neka tigobola bana we rwamiti ebanga lyo mazi wano sawa zwa kamara wose ati wali abaira abajanga bagama ntu baze bakolako wala byo kutukolako gobe doli wano tulambu doli bino ekyo kunyo kiri ekinywe de kyo kulyo kiride yesebo neera tusanze wagama anti musawo muganda anti banyenya sasa kugama oyo propaganda ali mu bantu banafera baga muganda yagera na gama anti mu binyo tembula mu mpulunguse muli mweze mpulunguse nze zita mpulunguse ezita kiriza de la bintu bibiga bitra futu kwa bantu be UK yo side ze Sweden yo Europe bogera nyo problem. Problem ya amanyi muganda wangu. Banga baba wabuli kimu cha bwerere. Okuva ku mazi wasula airtime gwachatengisa kusimuka nafuna olugambo olwo. Buli kyawe nakikiti babaye awereza na awereza ogera kananga bigwa bisasanye. Mateke nenga mu true story. Yesebo. Abantu bakoresa South Africa abantu bayina sente kwa miti kwa kubanti. Bakozi obuzibu tukisanze munti baganda bafaba wana basinga sente zino ziba siliwazza. Ati batia. Gosho kumpa ya ina nyumbe ya manye Uganda mbanamba South Africa. Ya? Tewali. Nenga tuuli ya bayinamu? Si ganti bayinamu. Balina. Nenu wachio bayinamu? Befuda wa vubi. Ilache njoo gababa nange uliandaba kusawa zino kweni TV ni Rwamiti. Aba South Africa kanso kemba kone mwaka nuka bombu. Siko ogiranga. Ila kwe gusoso kusoka mbalumbe mutu de. Tufuna senti Rwamiti. Isha Allah. Ila banange. Allah feru. Aba nabe South Africa bafuna senti. Enyingi kwa mangare, atuka nozivungisa nazija, bosaba kwa sende mukirabu mu kukuma kubo, nenga taina waguze poroti, obe nyumba, tiyo. Ate sugumu sebiri, basi gala bazifuna. Nenga chinga baganda bangibu na wale South Africa, wetukua na boba, mwenaburi omu wali, Cape Town, Dabani, Santoni, Johannesburg, Mafikenge, wawona, Pretoria, ntibanda yetu chusemu kuchino, omuntu bofuna akasente ko. Tuzimbe kati ya Kampala tutekona amaka osanga basajja nga basula muzi hoteli wanji tata nga pangisa hoteli nako asatu nenga ina hoteli asuze musere nako 30 naye gwa mita yoga na bikolako
Nenda gendo labanga mutufu ni mukubo chamu. Ndiye sonywa. Tuli na Meddie Kingdom okusinzira okutuli wano Sandton South Africa. Omusajja wa businessman ate akola ebintu ebirala bingi nnyo abantu batera omulengerawo naga nti waliwo olutalo owa waliwo olutalo nono omukyala yaani ono simanya baani bano bakyala bamwe bana ba Facebook aliwa sibamanyi nnyo nze mpawulire eyo omukyala nagamba andetera ku Meddie mutema ku muwasasula obukadde n'obukadde tulina obuzibu bwomu muzeeyi lwa Meddie nti twagenda tufuna kibaita sente ne zibaleetera problem bloodi funa sente byebizibu byogenda okusanga byennasanga Ade bantu bacha bisanga nnyo. Omukyalo oyo okukyala gogamba oyo omukyalo omukyalo ko mukyala no mukuru ali myaka nga nkaga. I thought it even is my mother Anzara. Nenda muwa respect nabanga ate kati yasu se weyande komi. Lwa meeting ze mpa abantu no mwana omuto. Obuzibu wechi. No mwana omuto ulirizo obuzibu obuva. Ze no mwana omuto muwa respect. Okusinzira mu bajiddemu. Nese nga ate gosuka we nabanga golosonze nino kubulira. Lwa meeting omukyalo oyo abakyala bakuruka abakyala banji ku Facebook kuliko bigrupo bingi. Nekuliko abayinamu empisa ensiwo funa abatalina nsiwo funa abategana bategeera n'abajja ku Facebook nga bagufudde omulimu kale ofuula otya Facebook business nze omukyala gwoyogerako bamwogerera erinnya naye era ndowooza bamukolera n'amawulire buveeko erinnya abantu bamumanyi eyanumbagana ennyo omukyala oyo twatandika bulungi nnyo n'andaba n'angamba omugagga Meddie Kingdom ne mugamba yes n'angamba mbadesaba kunyamba bw'okubukoze bu video bubuulirira obumpeeko mboteke yabantu bakulabe kuba nange nyina abagoberezi n'enkikolo olw'essanyu olw'okubansabe omutuufu nga sisobola gaana amanyi nawe ebintu bya bino ate dimemba nti nze sinze ntera okubeera ku Facebook yange manaje ate ogiberako onoluswata Hassan kati wirabu yajja n'angamba nga ni mu ofiisi nti omukyalo ono agambye ABCD tukoze tuleme ngamba kati gwosalawo oba tumuwa tumuwe there is no problem tumuwe bifaananyi abiteeke ku woroye kumba omukyalo abala business Fumwano musawu sabaka tujita kutika. Naleko kuntika. Akutika. Naleko kuntika yo dola 10 nenji sindika. Bibili nenji bisindika. Nola ngadase nokuta kambya birthdayze. Ngina kola birthday no kuntera yoko. Nenji sindika nesoka ngumamo soka no guma muko. No mugaga alumwa zateka mudoboza anti wavola bawava munno. Goroza anti wavava munna jakuwa sendeze zo bwerere. Akutika. Kati antika ndukesera mugana yato nti senyo. Osisiza uwandi komye. Tikula. Olwati kude tikude. Sira kya mukolera. Nengamba wayo ne mukana e bondi. Mami onti senyu wame ne mbadde nkusaba. Tutusemu kati rumu mani ku Facebook ewange wano wenyini woli. Ngendo kulengera nga yagenze na ateka ebigambe biwe mulabiti. Nga akoze video mbu abulira nga atali mukwemula mu kumpewo yegwanga. Bwe namukwe ne mugamba gundi we mudde nyaato isisewo yasijja mbusungu. Katizibwe yanvuma avuma ndwawo okulya kitinga n'engambo waayi omvumye naye ekituufu kiri nti bwekiti ate katinga nayo embiranyi ne banne baalwanagana nabo abasajja babazungu abasajja bakaddaabo bano bapesona abagenda okufa bakaana abasajja bapesona abo bannayuganda bannange uganda ni abakazi bafuusa ate ekirala mu nsi za Europe eyo bafundula ebisajja ebikadde nga oloba kisigaddeko kufa babagala kooki Mubage na funa sende zo bukadde bazigabane aje Uganda echo abula chogere ko nebote kama mu mbaga za abachara olusa basinga abo obababa bolabi abasi katibange nono omuzunono muyimbi wa mu Uganda yafunye chi personal Jackie Chandiru simwogera ko bubi era simira ko mparana nayo yogera reality ntibanna yemuve kuba personal abasajja bakazi ba Europe muve kuba personal murekera oba muve kuba personal Kakati uyo mchala ngangamba nubi wali ya babari, bali kama mbako personawe. Ni mamubba. Kati ngangamba barumbi, bamfumire. Mungamba ni dati, sinza mbabari, uliwa ya kubako personawe, genu mumujeko. Kati nzende kwa hindi mneze kirekisaso manyo. Nga persona mbuza manager wange, mungamba persona kekati. Opena chichi. Mungafanyo ante wae persona, mburobu sa jobu kadebizu. Kishima chikadiye, na chivude kumpagara. Tichazo na kutambula, olina jaa chifundura mumpeta. Yesebo. Katibu ya chifa, abadde mukazi wa mpeta nga atuwa lebi. Nga gata. Na abavubu kaba, ya katuweo na abavubu kaba, numbade suku gambi. Abavubu kaba gende, yuba nubusima iba penge penge. Mbuba afumbu wa makazi bakande. Tula bihude fujitumereno. No gamba, ntibino biri. No sango mvubuka, omurunji, omuto. Yanibade yekore minimuje, nga afumbu ya chikadeche miyake, nchinana.
kisigaza gumu kife baba yagalira omwe yorenji kichali myaka jacho 85 kisigadde gumu kife naleta lavu ye chimemme Medi Kingdom stood away from Santon na msaje mtawana akasuka nembo zinyingi bubaka kibu wandi yagadde kulekera kubayimbi ba Uganda bayimbi bayine bizibu byabwe ngaba abantu walire byenja ulu dwameti problem you know yes olose nokona kubayimbi ba Uganda abayimbi ba Uganda bafunya obuzibu enaku zino problem ya zenti twafunye mwe kitwala abantu ekiri e Kampala bave kushisha simanye shisha munywa shisha agenza abatide mabara nyo mure sempana kuchalonga gufude baga mwana agundi gundi ya mutenye ko muto tada kutemanako shisha akutuze muze kunywa bazu mutamanyina bindi byava kitufu shisha bye bichi kitufu no sango muyindi wa fudalo muyimbi katibanga menono muyimbi ono muyimbi wa face manyika nakaka kanaka imba nono omuganda wa kamilioni akavwala ako kekani kanaka imba ice cream shiba yes shiba ambo anywa shisha na agwe nechiko bye bichebe panyu ebintu modu bwana avalonga afuna kansa ngane mtu muzondele mubadde na mtu kubira masimu ameti medi ni mulu ange never semkaza anyinga masaji medi ono uno arwadde aina kansa twagala yo kusente bwenaga na ngamuka musajja yeraga Kwaje bofu ku bintu bino bivanywa ibite gere kamanya gabi byavawa ani gabireta tubiulira na feshisha abanayo aine government ya fetu yambe ku bintu modronge ebyo kati shisha yani shisha mu mugane onti shisha ze mugaye shisha genda tujja kukiriza haro muzi ya tetu kushobola mugomere shisha javudde bitibya zakola yo Bega tu huyo muyimbi bosanga muyimbi omuyimbi wa manyoweri nyali kushishanywa bwe bavaonga baganti ali mulago ali mulago afa tukoze tutya ntu musondere nenga jewera shete mwali ngayo abayimbi ali nechera lwa miti mu mire kudagala ubango kimaye tuli mulwadde lwa miti ne banno mu mire dagala mudaze kubulala bode mu bango mayita ine chuka cho watomera bakere baganti munaye no oli mukamyofu Rameti mumire dagala simi ntu yata kufali ntu tegerekese. Ofenga abantu balekeddewo ko balekeddewo. Ni Rameti okera manyi bagenti Rameti afude. Siti chibote chiwa sense. Kitufu nyo. Choka mukore ebivu ne mufuna sene mujuza biti kadingono mu ono muganda wange ekivu kya koze kya kingiza habanga enti miyo jukumwara no za badubali. Izene nyinji kati kingiza ha. Senga sawazi no muwa magezi na azimba kayumba ke nakore ebintu bya magezi. Wana tukira myaka je jino banga abadalwadde. Abako wate kuluba. Ne noko abantu bafuna sente abayimbi abo bagaga kitofu lebera kamilioni Bobby Wine asije bayina sente abantu bayina sente lebera kuba Geoffrey Rutaya bantu ba Eagles sente bazilina kati musajja kati example jenjo kuwe nonji nje lwachi ndi musanyu forward ku bayimbi abamu Geoffrey Rutaya ni mukazi we chakula bila kosha amanye eri abantu bazindizi hotel zabwe ukitegede bakoze ibintu ebyo buvunanyizwa kitofu amakaga bogala bagatambula bulungi toza basamuse yagano tibakoze byo tibayenza kugira nti balwani degundi bayombe deno watu funa chakula longe cha bantu ngabo example ngeyo basebata Meddie tuchalira yageda tutamuze ekibuga tulageve byenja ulo bade nsaba soke tumwerekereze sawa zino tuchalira ye emboze ekyali nyinji oli KOONA na NTV katuvenga tumula mtu geta kwa tudda